Enjogera eyo amukulu Abe gy'obuuzizza nti sinnamukubako kya mulubaale yajja etya evaawa kannyonnyole ensuuka yakyo oba ennono yakyo. Eky'omulubaale kye baali bategeeza, baali bategeeza ekimunye oba kye muyita emmunyeenye. Olubaale ly'eggulu, waggulu eri mu bbanga, in the sky, in the sky. Katadde mu buwaabi kubaka Lungereza oluzungu, kye tuyita olubaale waggulu mu bbanga eyo wabeerayo emmunyeenye nga zitangalijja. Naye olw'okuba nti nno ne mu maaso go mubaamu emmunye ekuyamba okulaba oba okulengera ebintu bye wandirengedde. Emmunye ezibeera mu maaso z'okozesa okulaba kye tuba tukiyita ekimunye. Ekimunye nga bw'olaba ekimunye oba emmunyeenye eza waggulu mu lubaale kye tuba tugamba nti amukubyeko eky'omu lubaale, amakulu nti amulabyeko. Okitegedde? Amukubyeko eky'omu lubaale, ekiki? Ekimunye. Amukubyeko emmunye, ekimunye. Sinnamukubako kya mu lubaale, sinnamulabako. Mukubyeko eky'omu lubaale, mulabyeko. Ekimunye kye baali bategeeza. Okiyize? Kale, nze Munnabusiro.